obulamu n'endwadde buli lwabuna mu gatale konfuufu ku bukedde TV1 wokka. Ku lw'okubirirwa wiiki eno twakulaze emboozi ya maama eyazaala abalongo omulundi ogumu mu basajja ab'enjawulo eyaleka abangi nga beewuunya. N'okutuusa eggulo bangi baasigadde bawakana oba ddala kisoboka mu bulamu. Abaana tebasobola kulya mu nsawo emu nga bataata baaki banjawulo. Ejjiri kuzibwa omulundi ogwo. Gwange ngamba tekisoboka. Leero mu mboozi yaffe ey'obulamu n'endwadde tukuleetedde omukugu mu by'ekikyala Dr. Abdu Jjuuko okuva ku ddwaliro ekibuli ng'akunnyonnyola ensonga eno. Ekyo kye bayita superfidation. Superfidation kitegeeza nti amagi ogenda ofuna olubuto in the same days nenge ennaku si mpanvu. Agamba omukyala yenna alina ennaku z'asobola okufuniramu olubuto kiyite ovulation period. Okuzaala abaana abalongo kyabikula bibiri omuli abalongo abafaanagana kiyite identical twins oba abava mu majja ag'enjawulo naye nga bakulira mu bikapu eby'enjawulo. Kyo kitegeeza ogenda okufuna olubuto olw'abalongo olwakuba amagi ago gazze mu budde bwe bumu ne gasisinkanika n'amazzi g'omusajja. So n'ozaala abalongo be bayita dizygotic. Ojja kusisinkana nti bonna bali mu saaka emu. Ojja kusisinkana nti omu asooka ne placenta yiye n'omulala n'aba ne placenta oba ekikapu kye bakubiramu eby'enjawulo. Then ne tulina kye tuyita nti meiosis. Kiba kitegeeza sipamu webeera emu nga magi gazze abiri n'ofuna olubuto gabrekinga amagi geyawula ng'olwedde omaze okufuna olubuto olwo. So aga amagi bwe bayita identical twins. Ba identical twins be balongo abafaanagana be balongo abajja obeera mu kikapu ekimu naye nga baawula emmere mwe bagiriira. Dr. Jjuuko agamba nti abakyala abamu bagimu nnyo ate ng'abalala abasawo babawa eddagala erisembeza amagi gaabwe nga tebasoose kwetegereza bugimu bwabwe. Tulina abakyala ennaku zino weesingana ntubeera mu malwaliro abakyala ne bajja ngaolaga dokita sifuna lubuto. Badoctors abamu ne muba nga temusoose kukebera abakyala bano homonzi zaabwe amagi gaabwe n'ebintu bingi nnyo bye tukubira. N'ofuna empeka olumu ezisembeza amagi naye ne ziyitirira obungi ku ekyo kye wali badde okola oba ze wali badde omira. Abaala olumala okuzaala mukozesa family planning methods ze mutabadde kusooka kwebuuza ku basawo family planning method ki esinga gy'oli. So olumu family planning methods ezo zirwawo okugwamu mu musaayi ne zireeta kye bayita most of high fertilization rates zi increasing. So kino kitegeeza nti bw'abeera mu nnaku ze asobola okusuula amagi agasoba mulimu nga wenna weyeegatira n'abasajja ab'enjawulo bonna baba basobola okumufunisa embuto. Amagi gajja mu bungi oba bw'obeera nga eggi leero we lizze n'ovulating olwaleero n'ebaka n'omwami omu n'enkya eggi ddaano erijja n'obeera nga olina gye wakyamyeko awalala ogenda kufuna olubuto olw'abalongo naye ng'abaana banjawulo mu bataata. Ekyo kye bayita superfidation. Kyokka agamba mu bakyala abamu oluusi tekimanyika kuba abaana baba bataata omu. Hormonal parenteral superfidation. So hormonal kiba kitegeeza taata nga y'omu n'ofuna olubuto leero ejjinga lizze n'abeera naawe enkeera ejja eddaano erijja era n'ofuna olubuto. Kitegeeza abaana baba beesiŋŋanako olumu nnaku bbiri oba nnaku ssatu oba lunaku lumu. Obadde okimanyi nti kisoboka omukazi okuzaala abaana basatu mu basajja ab'enjawulo omulundi ogumu? Wiiki ejja Dr. Jjuuko agenda kukulaga embeera endala omukazi mw'asobola okufuna olubuto olulala nga lwalina lwa mwezi gumu oba ebiri. Ndyo Beri Lutale, olwa Bukedde TV. Obulamu n'endwadde buli lwabuna mu gatale konfuufu ku Bukedde TV1 wokka.